Engineering Solutions Uganda Limited. Fefe kaba kutusa kontrakta ye chikacha tafe. Ebyuma, nebila lebikosibwa mukalonda w'okulima. Omuli enkumbi za trakta. Combine harvesters, planters, boom spray. Nebila lebikosibwa mbulamu bwa bulijjo. Tuina ne spare parts obudde bonna. Tusangibwa ku 7th Spring. Ng'ovudde ku 5th Street, Industrial Area. Osobola okwogera na fe ng'oyita ku simu. Noti bili noti noti. Satu noti emu. Munana noti noti. Ne. Noti satu mwenda satu. Bili mkaganya. Bili bili emu. Oba ku email info@engsol.co.ug.